Basenkulu abali wano abamasomero sebo doctor ne team yonna ya medical bureau n'abebyenjigiriza mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gwe tukoze nze gwe mpulira nti mulungi era manyi nti sibaswazizza era ne Ssaabasajja Kabaka simuswazizza nga ndi mu buweereza bwe. Tusaba Katonda atuwe obusobozi, atuwe obulamu, njagaliza Mukama waffe agenda obulamu obulungi n'emirimu emirungi. Musajja gy'agenda gy'asanga banne ate avaawo akwaliza bifo ate n'akufunira n'enganda. Tumanyi nti tulinayo enganda ze tugenda okufuna. Era ndowooza nti okyali muggule okuba nti ne tujja kwebuuzaako. Neyanziza nnyo neyanzeege Ssaabasajja okumpa obukulu buno obuweereza. Era nga ndowooza nti nja mugondera nnyo ate nga ngondera nammwe mwenna mwenna baweereza bannange tusobole okukwanaganya omulimu gwa Ssaabasajja kuba olugendo lwe tuliko lwa kutuza mu ntikko. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.